Ab'ekibiina ki NUP nga bakulemberwa Robert Kyagulanyi batandika okutalaga eggwanga wiiki bbiri eziyise mu kaweefube gwe baliko okukunga obuwagizi eri ekibiina. Yadde nga poliisi yali ebalabudde ku ky'okukuba enkungaana, teyabalemesa kugenda mu maaso nazo nga n'awamu basannyalaza emirimu n'ebyentambula olw'obungi bw'abawagizi baabwe abeetaba ku nkungaana zino. Enkungaana z'okukunga obuwagizi kyagenda mu maaso era nga ne mu Kampala zaakutuuka. Wabula amyuka RCC w'e Lubaga Anderson Burora ategeezezza nga gavumenti w'etalina nteekateeka yonna eremesa nkungaana zino, wabula ng'olw'ebyokwerinda waliwo ebiragiro byajja okugoberera. Kyali nga bwe bazikubye ewalala ne mu Kampala ne mu bitundu ebirala, si na Kampala yokka, n'ebitundu ebirala bajja zikuba. Naye wajja kubaawo ebigobererwa, guidelines ezigobererwa w'oyagala okuba olukungaana, ngeri ki gy'oyagala okulukubamu na mitendera ki. Kubanga olwedde wano obwedde twali tulina ne sikeya ey'obwerinda endala, tojja gamba nti nno ojja kujja okuba laale mu owino oba ku site square oba ogambe nti ngenda kuba laale mu ssomero oba ogenda kuba laale mu muzikiti, kiyinza obutasoboka. Ono asambaze n'ebyogerwa nti ebya bomu poliisi zezeezuula bipangirire. Abamu ku mmwe mutuyambye nako okutuwa information ey'abantu bano n'okuva ddi lwe baasenga mu bitundu byammwe. So twagala okukubiriza abo bonna ababadde bawuliriza eŋŋambo, ababadde bawuliriza ebyogerwa nti nno bombu zino oboolyawo nteeketeeke, baleme kubajja ku mulamwa. Burole era asabye bannabyabufuzi okwewala obubaka obwawulayawula mu bannayuganda obwesigama ku bukundi oba amawanga kyagamba nti kizza eggwanga emabega. Twagala okusaba bannabyabufuzi beenyigire mu kutunda ebirowoozo so si mu kutunda ebintu ebisaanyaawo ensi yaffe. Bw'oba otunuulidde empaka z'amasaza, amasaza galimu n'abalugwala, zirimu n'abacyoli, zirimu n'abaki. Bw'oba ogamba nti no tutunuulire Buganda okununula Uganda nga yo, ky'otunda kiba kiri mu nkola nnungamu. Byonna abyogeredde mu lukungaana lwa bannamawulire olubadde wano mu Kampala. Aaron Mukama, NTV, Akawungeezi.